Tukwaniriza mu program ekyomolo kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96.6. Kama yebazibwe amina nnyo uli ku Spirit FM 96.6 mukulu Kigula sebo bandula tubalamusiza nnyo mu linnya lya mukama waffe netubabuuzaako nti mwasize mutya yadde situbalaba mwebage gye mutuusaako engalo okusoomoozebwa kwe muyitamu tukubiriza kumalire mu Katonda kwe kulaga ebinywa bye tubaagaliza okuwuliza okulungi naddala nga mulina be musunyaako oba okweteekateeka eddakiika mu bbiri nga wetubabuuzaako tubatumira zikozese kanzairi mukana wasotesebo nasize bulungi sebo wasize otya sebo nange ndi bulungi nkizaamu amaanyi nakulamusa bannaffe mwenna abakedde okuliza puroguramu eno enderera n'abagwako engwe mwenna twebaza Katonda nti gwe muli tuli naffe tuli wamu ffenna era twagala okubawa essuubi nti tufuba nnyo mu mukama waffe okuwuliza okuva gy'ali yatonda eggulu n'ensi n'okubatuusaako ebyo bye tukkiriza nga byalina ku mutima gwe abantu tubiwulire n'ekyo bw'oba owuliriza ebigambo wuliriza n'omutima gwo gwonna n'amagezi go gonna kubanga oyinza okuba nga gwe mulundi ogusemba besiga nti ogenda kufa nga tadde amanyi okusirika nga tabase naye tafudde naye n'asirika mu biseera bino by'abaana ba Isirayiri yalagana nabo ne bamutawanya nnyo n'abatwala egundi mu Asiriya ebusuuli n'abatwalako e Babilooni n'abakomyawo era ne batandika okukola empaka ekitabo kya Malaki abayivu baga nti Malaki bwe yamala okuwandiika waliwo akasiikiro ka myaka nga 4 Katonda nga talina asirisi nekyo kikya tuyina mu kaseera kendoza tulina okumuwa amatu gaffe bw'oba owulirizaamu ddoboozi n'ekigambo kya Katonda agaffe galeke ng'abantu tusebwa naye bwe tuba nga tuweereza Katonda wuliriza toleme kunyonyogerwa kati bw'obanga oguddeko ngwe lindako akaseera bw'obanga olimuwuliza wa lulango ssaayo omwoyo oleme kunyumirwa ssaayo omwoyo akakalamuko wandiika wansi ekikkomyeku ambe nkumuliitu bye tufulumya mulimu ekikyo kimu oba bibiri ebirala by'abalala kati gwe owulirize n'ebyabalala n'ebyo bitwale so anvinya na Lukwago nnyini ndi nkulamusizza maama Ane naawe nenkusaasira obulwadde obukuluma nenkulamusa mwami n'omukyala musi namuwe ntyo nembagattako nembalamusiza ddala n'abooluganda ab'engeri ez'enjawulo abali wano okumpi n'abali ewala mwenna mbalamusizza bwe ntyo ndowooza sijja kusukkawo awo nkuddiza akazi so naye njakwegattako mu bufunze nga ntumira bonna bwe basinze okuba nga bawuliriza baganda baffe ne banyinaffe betumanyi ne betutamanyi basumba banaffe bakozi banaffe mukama waffe musumba Ofumbi nkutumidde musumba David Senfuma nkutumidde musumba Kamya musumba Kyobe n'abasumba abalala mwenna gye musinziira muganda wange Butayi onkola bulungi nnyo ndabira mwami Ruzira mukama akusuusa eriiso nga we nawulidde wamayi mulwadde w'eriiso ne taata eriyo eryalwala neriri balongoosiza eryamaani okay jakusembera baganda baffe abali ebunaayira baganda wange mwaka kyatubadde twagala okwogera naye ebyuma ne bitulemesa Ddungu nkutumidde ezera bemanyiiko wabaayo abalala namwe tubatumidde Wampamba kutumidde nnyo katusabe Katonda waffe omulungi atalina kyakunenyezebwa tulamukutangala okutasembereka tulina essanyu lyansusa okuweereza enkyaleero lwakuba tumanyi nnyo naye olw'ekisa kyo Mukama nsaba obeere mabega w'ekigambo kyo kiwuluke mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu kisangule obulimba sitani bwazzaatulimba ate kisimbe amazima ge wamalirira tambuliremu tuwayo abawuliriza n'ebyo bye balwana nabyo mu nnya lya Mukama waffe Yesu amina Programu ekyumulo kya Mukama waffe ziri ennaku z'omwezi ziri 10
omwezi guno ogw'omukaaga omwaka 2020 tutolontoka n'omulamwa ogw'okulabisa oba okuleeta ekitiibwa ku linnya lya Mukama waffe nga Zabbuli ey'omunaana bwega nti Mukama waffe erinnya lyo nga kkulu mu nsi n'ebyalombojjawo tutera okubiddamu abantu be yatonda mu kifaananyi kye n'abakwasa obwaguuga bw'ebyobugagga ku nsi kuno kwokka n'ebyonna obuterekera bibakwasa bye bivaamu okugulumisa erinnya lye. Ebintu bye yakola byo bikulu byewuunyisa naye erinnya lye obukulu bwalyo tebulabikira ku bintu bino bye yakola ku nsi naye bulabikira ku bantu be yakola mu kifaananyi kyera mu ngeri ze nga bakola ebintu okuva mu bintu bino bye yakola ebyewuunyisa nekyoleka amagezi n'ekitiibwa kya Katonda ebitalojjeka. Kaakati nze naawe abaatondebwa mu kifaananyi kye tuliko ebbanja eryo ery'okulabisa kuwesa ekitiibwa erinnya lya Katonda. Bw'obanga byokola kitalo kubanga gwe kenyini oli mukazi ak'omusango omunene kubanga luli aliga nti muve wendi mmwe abaakola ebitali bya butuukirivu wadde okutte ku linnya lye wadde olyetaddeko waggulu wadde otambulira mu ngeri eyo naye bw'obanga weetisse erinnya lya Katonda ate n'otambulira mu bugwagano obutali butuukirivu amaga nti Katonda amanyi ababe era buli ayatula erinnya lya mukwale obutali butuukirivu. So kati kitu bwe tukiikirira mutukuvu mulongoofu mulungi amaanyi kitukakatako okulabisa investment ye ng'abantu bagamba nti wamma weewaawo naye wekitaba bwe kityo tuli mu kabenje kanene si nsonga oba ebitiibwa byaffe byenkanawa oba tuli ku madaala ga ngeri ki oba ffe ba pulezidenti oba ffe baani gwe teekawo kyolooza ekiri waggulu kyonna okujjako ekyo ekigulumisa erinnya lye ate ng'oli akikola agenderedde. Leero tugenda kutunda ku kigambo the big business use target processing world changers. Statement zino nkulu naye genderera nnyo omulamwa kubanga kuno kukyusaamu katono oluyimba ffe twakubanga ebidongedda oluyimba luba ne introduction luba ne control ne luba ne refrain ne luba ne seberi amakulu waliwo akadongo akasooka oluyimba ne lutandika lumala okuyimbamu awo nebakubamu akadongo nebaddamu ne bayimba ebitundu ebyo bisoose ne bakuba wakala eddano ziri ezedda ngaawo tiririri then ne lukyuka awo n'ayogerako byayogerako naye n'alyoka aca mulendongo gye bayita sebeni. Kakati na bino oluyimba lukyali lwe lumu naye mulimu ebisoko bingi kati ekisoko kya leero the big business era tukomezaawo nga kutandika omwaka nga gutandika discipling katwogera ku kigambo discipling okufuula abantu abayigirizwa. Ekigambo kino obuyigirizwa tekyatandika Kristo nga zze ku nsi. Ekigambo kino kyekyatandikira ddala mu lusuku Edeni kyekyatandikira ddala mu lubereberye. Katonda kiyali akola discipling okuddira omuntu omu n'amutendeka n'amukuza n'amugjamu ekifaananyi naddala nga ye si mu ndabika yokka ene mu nkola era ekyo kyeyalagira omuntu naga nti mweyongerenga be fruitful and multiply mwalenga mujjuze ensi mugirye mugifuge. Kati twagala nnyo okufuga naye nga bino ebisooka tukoze eki tubibuuse. Tojja kufuga okugjako nga ensi ogiridde ate tojja kukiri okugjako nga mweyongedde okuba abangi ate mujja kweyongera kuba bangi okugjako nga mwekubisizzaamu mu ngeri entuufu. Obukristaayo bw'ennaku zino bungi nnyo tuli mu billions ziizo naye Katonda bw'ajja nga akenenulamu ababe tubanga boogenda mu kirombe kya zaabu abasajja basena amakalayi n'amakalayi g'ettaka n'ayoza naye nga obuweke bwanoonya bulinga 5-6 ogenda okulaba entuumu y'ekkalayi gye bayiye wali eyagasiya nga nene naye nga akatundu ke bajjemu akazaabu kati nnyo. Kati njagala Katonda bw'aba anoonya akusange mu abo abatono abatunula nga zaabu
mukama yeebazibwe kati okuba tulikoze big business eno business nkulu kubanga ye yatandika mu lubereberye era yeyogerwako era yegenda mu maaso ennyiri zino tujja kuziddamu bulijjo katyoke twongereko ebigambo ebinnyonnyola kubanga nga bwe tugamba bulijjo tetulina kigambo kipya kituleeta naye katonda atuladde obuweereza buno okuleeta okutegeera ebyo by'omanyi obitegeere kubanga bye tumanyi bingi bye tutegeera bitono akabenje we kali bye tumanyi bingi naye bye tutegeera bitono kakati twagala okwongera kutegeera kwaffe olwaleero lwaki tonsomera Matayo essuula 28 olunyiriro 18 otuuka ku 20 bwe tunalaba bizinensi eno obunene bwayo nga nkulu ddala kigenda kutuleetera okukyusa twetaaga okukyusa ku prosesi engeri gye tuba tukolamu ebintu tujja kugikyusa ne factory tujja kugijjulula kambiddemu nga bw'onoonye ennyiriri ezo tujja kukyusa enkola gye tukolamu ebintu ne factory tujja kugijjulula kaakati factory y'obukristaayo ebadde lunaku lwa Sunday oba abasevensidde olunaku olw'omukaaga oba lwebayita olw'omusanvu ye sabbiiti era entuufu luba lwa mukaaga wano ku kalenda ya Girigo naye mu y'Abayudaaya lwe lunaku olw'omusanvu Sunday lwe lunaku olusooka muki kati abalala baakwatako luno abalala ne bakwata luli era kati okwo kutukolera emikolo egy'okufuula abantu abakristaayo ekitakola era oluwayinza okuba yanyiiga lulinga nti bandigize nga batuggalawo naye baga kyoyagaliza embazzi kibuyaga bwasula toleeta mbazzi kati tandika okutematema amatabi nze nkyagamba nti okuggyako nga tutegedde ensonga lwaki tuli bakristaayo n'omulimu gw'okuleeta abantu okufuuka abakristaayo bwe tuba nga factory yaffe eggulawo ku Sunday oba ku Saturday then ffe bagira batuggalira ddala kubanga factory eno ndaba ng'erika erika obukristaayo obukkiriza bwoba ng'eka tebukola ono ku Sunday oleeta biteeteeyi n'amakooti tewali kirala atuga nti factory tugikyuse tugijje katekyali eyo tugende kujaguza bujaguza ate process bwebanga yakubuulira bubuulire nga mukubuulira abantu batuulawo abangi n'obuulira n'olekoga nti mpeereza Katonda mwana tu process oteeka ogikyusa kubanga ekyo tukikoze naye era ensi ekyali nga bwe yali ekyalemeddwa kubanga process yaffe mbi ne factory zaffe ziri wakyami kakati soma Matayo 28 olunyiriro 18 otuuka ku 2 zino tuzimanyi tuziddamu buzzi kubanga tuzimanyi twagala kutegeera atugabwe otyo Yesu najja n'ayogera nabo n'abagamba nti mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi kale mugende mufuule amawanga gonna abayigiriza nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu nga mubayigiriza okukwata byonna bye nabalagira mmwe era laba nze ndi wamu nammwe ennaku zonna okutuusa emirembe gino bwe giriggwaawo eyo bizinensi ennene Katonda gye yaleka alagidde ku nsi kuno nti mugende mu nsi zonna si kirala ekigambo ekikulu nfuule amawanga gonna okubeera abayigirizwa bange akati oba gw'ozimba bizimbe weebale nnyo ajja kukutendereza naye bwe kiba nga tekiri ku kiri okubya emiisi bw'obanga weetoloola ensozi okukuŋŋaanya abantu ne babeera entuumu y'abantu abali awo nga tebafuuse bayigirizwa ofubye nnyo munnaffe n'esigwe omulimu bizinensi enkulu abantu bano okubafuula abayigiriza ba Mukama waffe bw'obanga ofubye nnyo okubafuula abayigirizwa abo weebala ofubye era okoze omulimu naye babo si ba Mukama waffe naako kabenje mpulidde ekyo bw'okiiranya nakiri lubereberye essuula ennyo 28 mujjuze ensi mugirye mugifuge kati bino bikwatagana kakati gendako mbikola abatume essuula 14 olunyiriro 21 bano be baagamba baakikola ebikola abatume essuula 21 kubanga fe ab'omulembe guno bwe tuba okuyingira mu bintu bwe baatambula
era tuli mu kabenje akokuba nti twawabatta sifaayo kyolimu oba kimaze emyaka 6 oba 10 eyo si nsonga naye bwe kiba nga tekiri kiri kyeyalagira kyakujjulula otuuseewo bikolawo tumesula 14 olunyiri 21 wano Pawulo baagenda okubuulira kino bakiboogerako bwe baamala okubuulira enjiri mu kibuga ekyo n'okufuula abayigiriza abangi okyo ne bakomawo mu Lusitula ne Ikoniyo ne Antiokiya nga banyweza emmeeme z'abayigiriza ne bw'okomaawo oba omaze lulwo 21 omusomi omulala genda nze nzigyawo olwo naye mbasibuuse context mwe lugidde naye nkugidde ako kuba siyinza kusomera byonna Pawulo babagamba baali basaba agamba be baali nabo nti munjawulire Pawulo ne Balunabba olw'omulimu gwe nabayitira n'omulimu ogwo boogeddeko kino mu Samale bwe baamala okubuulira kati enjiri tugibuulidde newulira ne bakola abayigirizwa bangi they made many disciples amakulu abantu bano abaalokoka baabalaba naye baabajjamu ekintu ogenda okubaleka nga balimu omulamwa nga balimu ekintu naye ab'ennaku zino babuulira naye bw'obata nga basaasaana kati covid yona atugezezza waliwo abakristaayo abadde abajjumbise abanyikivu mu bulijjo bw'obeerawo banyikivu bakeera bakola ki naye kaakati batunuulire waabweka bwabanga ebintu bino ebya Katonda babinafuyemu ekitegeeza abo okubalekawo omulimu tugunnaggwa oba tuba tetukola mu mulimu gw'abayigiriza tulina abantu abagoberezi abakuŋŋaanyi abakubi b'engalo abawanisi b'obutebe kati ebyowanisa obutebe biweddewo obulokole bubatami ne bafuula abayigirizwa aga ne babuulira enjiri ne bafuula bangi okubeera abayigirizwa enyiriri bitadde mu bufunze naye Katonda yawandisa ebintu tuli wamu kaakati nsomero olunasembayo endala tujja Luka essula 6 olunyiri lwa 40 nze ndowoozeza tusomeko olwaleero tujja ekifaananyi kiri lwaki twogera ku the big business eno bagikola batya business kati gwe kigula oli mu bizinesi y'embaawo wemanyi bwebanga anaagala okuyingiramu nzija wuwo kati njigiriza okusuubula embaawo n'olwoka onjigiriza ebika by'emiti n'onjigiriza ezitambula n'ezitatambula n'onjigiriza bwe basalako nga bw'okoze mukyalawo kuba kati naye mufudde kafulu mu kutunda emiti ebisidepoodi ndi eno naye njiwulira kati kakooko n'ebiringa ebyo nze siina ndi guliini mu ebyo era bwe nzija eyo ntuula wansi anga kino kyetwogera kisomaawo waga 6 olunyiri olwa 40 lugamba bweru otyo omuyigiriza tasinga amuyigiriza kakutuseemu kadde mu bulungi omuyigirizwa tasinga amuyigiriza naye buli muntu bw'alituukirizibwa alibanga amuyigiriza kaakati ekigambo kino eky'okuyigiriza oba okuyigirizibwa kiriko tulina badisciples amba badisciples kikyotegeeza oyogera ku bagoberezi oba ku lwange nze ndowooza abantu bano baba bawaddeyo obulamu bwabwe okuyiga naye bwaba bagoberezi bugoberezi abagoberezi ataba na nnyota ajja lwafunye ebiseera nga mugagga wa biseera kati naye bw'otoba muyigiriza naye ng'abantu bakuŋŋaanirako naye nga toli muyigiriza sigamba nti ng'osomesa naye tulina kyobayigiriza nzize mu workshop yo njagala kuyiga kugira miti naye abasajja baba baleeta emiti tonsembeza wali kundaga ntolaba emiti gino ogiraba gino Benjamin olaba gino emiti mukalasi guno muvule kino beekiti wadde kyagala okufaanana bw'obanga tonjigiriza ekyo bajja n'ontunuulira butunuulizi nze yajja okuyiga n'otondaga by'oyigiriza ngenda noonya ananjigiriza ndowooza oyinza okuba mukuŋŋaanya naye tobikkula byama abamu kye tukola tumanyi okulaga engeri kye tubeera ab'omwoyo nnyo
naye tetulaga bantu baffe ekyo tukituukako tutya. Tuwogera nnyo ekigambo Mukama n'aŋŋamba abantu ne tubaletera okuwulira obubi naga ndi ffe nga tayogera naffe. Omuntu amazeeko emyaka 2 mu bulokole tawulira nga Katonda bw'ayogera, naye waliwo abamu abagenda mu ggulu, kumpi lwe baagalidde bagenda mu ggulu. Naye tebayinza kubbira ku bantu kakodyo nti bwe batyo bakole okubuuka okutuukayo. So omuyigiriza n'omuyigiriza be bakola ekigambo buyigirizwa. Wabaawo asomesa ng'ayagala okusomesa, ate ne wabaawo asomesebwa ng'ayagala okusomesebwa. Naye kati tulinayo n'abantu abeekulubeesaako weekulubeesa katono, eyo nabbayo kabbyeyo, n'eno nabbayo kabbyeyo, n'eri nabbayo kabbyeyo, n'omubuuza munnaffe ogenda kukola naye osomera wa? Nti nze oluusi nsomera Naggulu Katale, oluusi nsomera Ntinda, ku ssaawa 4 awo ŋŋenda ku ddiisa lya Simoni n'empuliriza bye basomesa. Ow'engeri ng'eyo sirowooza nga bayinza okuleeta ebigezo n'abiyita bulungi. Gwoba olaba otya? Anti ebimu bayigiriza taliiwo ekyo abamanyi bitono. Ate ntera okugamba abantu nti bintu bibagenda okukubuuza mu kibuuzo ebyo byobadde oyiga. Byobadde oyiga tebabikubuuza. Byobadde toyiga byotamanyi tebabikubuuza. Byotamanyi era ebikulema okuddamu gwotassaayo mwoyo. Oba ng'abasomesa bo bakolera ettima ne batabikusomesa kubanga siribaasi eyinza okuweebwa. Abasomesa abo ne badda mu kunywa mwenge, abalala ajja kulubaawo okuyigiriza, nadda mu kujerega abaana, nadda mu kwesoma, nadda mu kukola kiki. Abamu baba balina obuwala bwe batandise okulaba nga bufutumusemu batandika okwogera ebintu byakucamula bucamuzi. Kati oyo gwamuleese si gwaliko, naye ajja kgenda naye akima esiguuni omusaala. Kati ebigambo bino bikulu. Kati olwaleero mpulira Katonda kyattadde ku mutima. We assess and resolve. Gereka ebintu bino batwalinga tusasulidde omusolo guno ogw'omutwe nga bakola assessment, basooka ne bakutuuza ne bakubuuza okola ki n'emyaka meka naga ndi kati ojja kuwa weeguti. Kati naawe kola oli mu buyigirizwa oba bakukomako bukomi. Simple influence. Nakyogera luli nga tumaliriza ekigambo kino influence tugenda kukyogerako, naye weekebere nnyo. Gwasomesa gw'omuyigiriza weekebere, naawe omuyigirizwa weekebere. Olwaleero oveewo ku program olina kyogenda okukola ku nsonga eno, kubanga wasi ekyo omala biseera oba bakubalira ebiseera oba omalira abantu ebiseera. Kati ntandise statements tugenda okutunuulira. The Great Commission is the same as our cultural mandate in Genesis 1:28. Kankidemu. The Great Commission. Eno gye tulira mu Matayo 28, mugende mu nsi zonna mufuule amawanga gonna okubeera abayigirizwa abantu. Yenkanankana n'eri cultural mandate ekyobutonde kiri nti mweyongerenga mwale mujjuze eki ensi. Ebyo byombi bifaanagana. Kati ekyalema Adamu Katonda kyakomyawo n'akikwasa Kristo. Kati Kristo ye n'akikola bulungi ekiki neyeeyongerako. Eyali omu yalekawo 12. Kakati abagamba mugende munkolera omulimu muzaazeemu mungeremu ekintu kino kyekubiseemu. Reproduce. Era kimwe ekigambo replicate kyetutegere kye bagita clone. Bagandi eyo bagicloninga. Baddiga kiri kyennyini ne DNA yakyo ne bakizaazisaamu. Abazungu basobola okuzaazisa ente n'ezaala obwana 50 nga bwonna bufaanagana n'amabala nga gafaanagana, ebbala eriri ku mutwe nga shape yemu. Kubanga yo science akola ekyo gyali. Kati ne mu Bukristaayo mu buntu bwa Katonda yatutonda nga tusobola okuliplicatinga. Era obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abantu kuzaazaamu ekyo Katonda kyeyazaaza mu ffe. Bwe yagamba nti tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe era mu ngeri yaffe. Neyeekolamu omulala. Kati ffe tuli replication y'obwa Katonda nga Katonda bw'ali ffe bwe tuli ku nsi. Era kyava atuwa obuyinza kuba tuli baana b'eddala. Tulinamu obusobozi bwe bwonna buli mu ffe. Obwo yabulunga mu DNA y'abantu tuzaalibwa nabwo bufuutukira mu ono ne bufuutuka mu ngeri eno ne bufuutuka mu ngeri ne tubulina ebyo ebirungo bye biri mu ffe. Kati tulina obusobozi obw'okwekubisaamu nga ye bw'afaanana. Ebintu bye tukola ne bimuweesa ekitiibwa. Abaana boolina bateekwa
ngeri nnyingi ne baweesa erinnya ly'ekitiibwa yaga ono mwana wa Kigula pasita waffe kuno afaaziza kitaawe ng'omanya birina we bisobedde. Kaakati obuyigirizwa, discipling is the only true means. Ankaddemu era mu Luzungu. Discipling is the only true means for this replication. Obuyigirizwa, nkole n'ey'obuyigirizwa nga waliwo ayigiriza ne wabaawo n'ayiga nga bagenderedde balina ekigendererwa y'engeri yokka evaamu okwekubisaamu kuno. Bw'ozaala omwana ne bw'aba akufaananye naye ng'ofunira mutunuulire bw'oti naye ng'afunira butunuzi bw'ati tewaliwo ky'owangisa kuteeka mu ye naye tewaliwo kyatwala kuva mu ggwe mujja kukula nga muli bantu banjawulo. Ate singa omuzaala nga mufaanagana naye n'agenda akulira wa kkojjaawe ajja kujja ng'engeri alina za kkojjaawe kubanga obudde tabumaze naawe. Omwana ajja kufaanana nnyo empisa zaabo baakuze nabo era ajja kufaanana nnyo ebyo byanyonyuntudde byanuunye byayonse mu ggwe. Ompulira bulungi kyegifuula bizinensi enkulu eya discipling. Guno omulimu mukulu. Oba ozadde abaana Katonda akuwadde abayigirizwa abasooka, oba owasizza omukyala akuwadde omuyigirizwa asooka bw'oba oli musajja. Kaddemu katono. Bw'oba nga owasizza ng'oli mu Kristaayo, oli muntu atya Katonda, omuyigirizwa wo nnamba emu ye mukyalawo. Oyo bw'aba tamatira by'okola, bw'aba tayagala kuyigirako, oli mu kabi. Weekoleko waakati owali. Nibwe tunaasiriikirira lukiri. Then abaddako baana baba nga wuyo akomyewo era oyo bw'atyo kakasa boogera ebyo ng'omanya nti abo tebakyali mu kiraasi yo era tolina kyogasa. Naako akasiriikiriro nkaagadde. Kakati bibiri bitayogerako, is it this influencing? Twagala tubeere beesimbu ebintu bye tulimu mu makanisa gye tuwangaalira, mu kalisa ze tuwangaaliddemu, mu nzikiriza ze tunu byonna n'ebitori ebintu by'oyitamu naddala twogere ku bino ebyaffe eby'enzikiriza. Mpa ku discipolinga oba bakukomako bukomi. Akagambo influence beera wa mazima. Ebigambo bino bye twayogerako luli omukaaga ebinnyonnyola ekigambo kino obuyigirizwa. Bwe biba nga si experience yo kino kyekiriwo bikukomako bukomi. Awe byakomye naye toli muyigirizwa we. N'abantu betukomako bangi. Naffe tuwuliriza TV ne radio station z'abalala batukomako bangi naye tetuli bayigirizwa baabwe. Amakulu tubbayo akamu ku simu ne tubbayo akalala mu guune tugenda ne twekolera ekyaffe n'ovaamu ekingiringiri ky'omuntu ekitategeerekeka kubanga toliiko tolina standard gy'ojja kutuukako tali ku standard yaani. Yesu kyava ava ndi nze standard mubaleete ku standard yange. Pawulo agamba ngoberere nga nange bwe ngoberera ani? Ngoberera Mukama waffe Kristo. Kugamba standard weeri naye ono alya wano akola bw'ati ebiseera ebisinga tavaamu kitegeerekeka. Otyo kakati ngenda kwogera ku bigambo ebyo bye twayogerako juzi. Twayogera ku kigambo mentoring. Biri mukaaga. Oliba nga si experience yo kankuwulire kiriwo nze akamu ku butabo bwasooka okunkomako nga sinaba nakusalawo kudda mu bya Katonda. Nasoma akatabo mukwano gwange Ensiro eyakanjazika nga bakayita In the Beginning. Omanyi akawandiika? Omukazi amuyita Ellen G. White. Omu ku basinze okukoma ku ba Seventh Day era yavaamu enjigiriza ey'aba Seventh Day. Nze nasoma busomi katabo ndi buvubuka myaka nga 20 n'ensoma. Ne binkomako kubanga mwalimu ebigambo eby'amazima. Ankomako naye siri muyigirizwa wa Ellen White era sigenda nandowooza ye. Kati yankomako naye saafuuka muyigirizwa we. Otegedde ssebo abala musomi ba Osborne naye yankomako naye siri muyigiriza wa Osborne. Lwaki? Kubanga bino bye ngenda okwogerako
tebyamako nga ndi wansi we oba nga nsoma obutabo bwe kino kyekino mentoring litwaga ndi mentoring kiva omukungu omu gwe yakwasa omwana we kati nga Nkurunziza teyafudde ayinza okuba yalese omwana naye ng'olumba olumumalumanyinaga naye gundi gye mu mikwano gye gyonna gye yeesiga egimanye enkola ze n'engeri ze n'agamba menta nkulize omwana wange oyo omunzigirangamu omusajja ye emyaka gye gisaliddwako naye omunzigirangamu ki omuntu ategerekeka kwe bajja ekigambo menta kino ne kigira ku Joseph Njoroge mu Congress menta linnya lye baazunguwaza ne balifuula enkola juzi nali njogera ne muganda wange omuyinza kumanya ne muganda ekigambo kino bwe kiri waliwo ekigambo kyayita bruto ekigambo bruto baakijja mu kigambo brutus lyali linnya lya muntu eyatta kabaka omu Kaisaali omu yali mukwano gwe wakulusegere nnyene n'amulyamu olukwe n'amutunga ekiso n'amutalagani gundi yakoze ekyo temulyade ly'amaanyi kaakati ekigambo baakizunguwaza ne bakiyita bruto naye kyava mu linnya lya muntu brutus kati n'ekigambo menta lyali linnya lya muntu amakulu gaakyo ono yali yakwasibwa obuvunaanyizibwa obw'okulera okukuza yakuza omwana wa munne amuggyemu ekintu kaakano mbuuza oli mukuza oba toli oliko omukuza oba tolina tigwe byebuuza osigala awo nti oli mukuza oba toli mukuza bakukuza oliko omukuza oli bwobanga ekintu kirinamu experience yo toli mu kigambo kino kyebayita discipling obuyigirizwa si kyolimu oli mu kirala bakukomako bukomi nkuleetera ekyokubiri twayogera ku kigambo kya nurturing kituyita okulera kaakati oli mulezi oba olina omulezi olina akulera kubanga kino kigwanira abantu bonna okukuzibwa byonna byetaagisa omukuza akulabirira n'obulabirizi bwonna takuta kakituukirirako kaakati ogambye abalabirizi b'emirimu gya Katonda gyajje mu nsi nze bwe ndokoka ndi mulimu gwa Katonda nankwasa omulabirizi kati abasinga tetuliiko batulabirira tetuliiko bakuza era weeyisanga bw'olaba ate okulera is the best development offered. Is a best development offered. Okulera ntwayogera Katonda kali nti okakubira ekkubo n'okalambiza ne kaama bamulambiza ndaba manyinaze Rosie Busisi ayina baluguwe naye alina engeri yamuteerawo ebyayi n'emiti kwalinnya waggulu kubanga mulezi tulera ebimera ng'ebyo naye tetulera abantu bano bawa direction kubanga omulezi akuwa direction ey'obulamu esi experience yo omala obudde bw'abantu bakumalira obudde nkuwa ekyo fathering. This is the best and covering extended. Fathering is the best care and covering extended. Bukuumi akubikako bw'oba osobezza taata tajja kwanika buziina abo taata ayagala kusooka kubikako kawero nze bwe mala n'ensanga omwana wange oba wabuwala oba wabulenzi ng'eggaali emukuba emmotoka emukubye aleka ng'emufungudde bwe nze kyensooka okukola kubikka wano awaswa naye abalala bonna baagala kusigala nga batunula beerolere kiki ekiri wansi taata abikkako taata akuwa kavaringi omuzadde akusitula ng'okooye nze nalina amasaali ne mutabani nali mbyogeddeko kambiddemu twagenda ntukuubagana mu buto awo ne simanyi kyankyayidde yambuulira luvannyuma nnyo nasooka okumusinkana kuba namuzaazaala bwenzi naye nasooka omusinkana ng'ategeera ne mweyanjulira nga kitaawe kyenva musegera nga naawe onoba mudongo nga kitaawe ekyo ne kimuyisa bubi mwana wa myaka ena kyamukola bubi n'atandika okunteeka mwana wattu nange ntandika okukola ebyefujjo bwenalaba nga mukangavula sagoona bulungi n'enkalubya ne mulumya nnyo wakati w'abanne ne tukyawagana naye olwali olwo ng'alwala omusajja nga mutwala ku ddwaliro baliyita ggwatiro lyali eyo ku musanvu waffe bweyogerere ne ndoza n'emugonza tuba tukomawo tutuukawo wa David Mukasa
nendaba ng'omwana takyatambula mulenzi wa myaka nga 9 10 awo kati 10 n'ekintu akuziekuziemu kyenva mubuuza nti Paatu anga ndi wangi nkositule agamba nti ye nempulira omutima gwe nga gunkutuse nempulira okukkakkana nenjoolayoola omulenzi anteeka nemwetikka nemutambuza paka ewaffe wa Sentoma twali tugenda mukiseebeera omutima gwaffe gwatandikira okugattanganira awo kuba ndamubeererawo olina abakubeererawo oba obeererawo abantu ekyo obanga kikyoliko eno bizinesi giveemu kuba abantu katonda ng'omuzadde anoonya ekikozesebwa ekyokubabeererawo obutegedde taata obwo obuzadde njogera kirala apprenticing nagamba oluzungu lwa apprenticing kino omuntu bwakutwala mu kkolero oba mu bbajjiro lye akulagirira bwakola ebintu. Yusufu yali mubazi, omwana ono Yesu n'akula n'ayitibwa mubazi. Ani yamuyigiriza okubajja? Yusufu. Olowooza omwana yagenda nga tayagala kuyiga? Naye otya okuba n'ensigo ey'okwagala okuyiga. Ndi mukubi wa gita era mpadde ofa bangi nnyo okubayigiriza gita. Naye abasinga kasitayigayo kamu 2 3 ng'awulooza amaze ng'abivaako. Naye nze njagala nnyo atuulaawo nalaba naga nti ako kakoze otya ne mmulagirira bwe kaba nga kamususe mugale kasooka okupaaka kino olyoka okole kino. Era abasinga mbawa assignment kati olabye bino tigenda okuba bino. Naye takomawo okugamba nti ewaye kalona kakoze kati musumbala bayo kati ntuuseewa adde nga yeekyakalira. Ate bwajja ayagala kubuulira bye yavumbudde nsooka ombuulire nakugambye okukola. Ndyoke nkwongereko lesoni endala. Lesoni zino ez'engeri nke bagikuteekako nga bw'oprogressinga bwe baleeta lesoni. Si za kusoma mu bitabo. Abasoma mu bitabo bagandi luli twakomye ku chapter 2. Bino watuuseewa ku lesoni. Ndyoke nkwongere lesoni ki endala. Ekiba kya apprenticing. Omwana obeera naye kati Benjamin yo talina byayize ku ggwe. Alina byayiga. Baako waliwo owayogeredde muyigiriza n'omuyigirizwa. Obanga tokula, obanga toyiga, obanga oyiga oyigirizibwa. Ojjukira waawo. Yesebo. Nonzijukiza we twasomeranga. Waliwo subject zesaayagalanga. Kye nakolanga nga yatuukanga nga nfuluma. N'omusomesa mukyawa oyo ayigiriza ebyo byekisobola bye. Ate nerabira nti bagenda okuleeta okubuuza. Kati bannanga baasigalangawo baagezangako. Naye nze nafulumanga n'okuzikyawa n'oyo azisomesa n'omukyawa. Kati ebiseera ebisinga ebitusoomooza oba ababiyigiriza tetubyagala. Tojja kuyiga. Obuzibu bubeera ku ggwe. Kati tetukuze naye ng'obuzibu buli ku ffe kubanga abayigiriza ebitusoomooza ebituyamba tubaagala. Waliwo akayimba kotera okuyimba nti gano mazima gabalagala mu ggwa naye libona. Kakati ebisoomooza obulamu bwaffe ababyogerako tetubaagala. N'okubakyawa tubakyawa. Twagala nnyo abatubiibiita. Ngiri eyo tubiibiita eyo. Tosobola kukula. Obuzibu bubeera kutunga wayogedde awo watulese mu kkoona awo nti oyiga oyigirizibwa n'ogala kirowoozeeko. Tukyagenda gye ngenda okuwunzikira. Okay. Kakati bw'obanga bino bye twogerako kanjogera ebirala 2 ndowooza mmalirize ku nsonga bino weekebere ebigambo bino mentoring, nurturing, fathering, apprenticing, training and coaching bye binnyonnyola ekigambo discipling. Kakati mbadde njogeddeko ebisoose ebina kati kanjogera ebyokubiri ebyokutaano. Apprenticing tukiyita omulagirizi. Bino ebintu bya Kristo bye yayingiramu oliko omulagirizi. Omulagirira abantu. Era otekukuba nga obalagirira bya Kristo si bya ddiini yo. Training kino bakiyita okutendeka. First modification offered
omutendesi ono kale bino byakulabyemu omutendesi w'omupiira atendeka alina kirabo kya mupiira era bwakusanga gweyagala bwagazi mupiira naye kirabo tokirina nga atendeka balina kirabo kati omulezi omulabirizi omuza yazuula ekirabo kyo abalala tebakizuula era bw'obanga bakizudde ku muliraano eyo gy'osiiba bakadde bwe tebasiiba nabo tebakumanyi training netuga coaching ono mugunjuzi kigambo coach omulimu gwa coach ajjayo ekirungi ekiri mu ggwe n'akireeta mu bbanga owuli abo ne bayita ba promoters omuyimbi alina ekirabo n'afuuka promoter kati yo coach ajjayo ekiri mu ono n'akiraga ensi Arsenal baali baagalaani Arsene Wenger ennyo lwansonga obulenzirenzi ku ssente entono ye n'abuleeta n'abugjamu ekintu ekirabo ekiri mu muntu n'akikookinga kati ky'omalira obudde bwo balaba ebirabo byo babyongerako babijjayo bwaba nga si kye bakola omala obudde bwo era tuli mu kigambo kino kye bayita discipling kati kankubuulire bwe kiba nga sibye kino bakiyita influencing bakukomako kyanoba akamyansi noka ako kankozeeko olinga eyayiseeko awali omuntu atudde okwota omuliro naye njogera ne kangave omuliro tafaanagana ng'ono ayiseeko ku tanuulu weeri kabugumu kamukuba ak'eddakiika eyo naddeyo mu bunnyogovu naye ono atudde ku tanuulu ebbugumu libeerawo abasinga tebatudde wansi wa kintu kibagasa bayitawo buli kifu nakanya kangasiza kano kangasiza engeri eyo tekuza nze okukula okutuuka nomuga nti gwani yakulera lumungi akola program kanona nga mpadde ekisa njogera engeri gyandezeemu yennyini yandeze kuba nze ndi mulekwa mu by'omwoyo kitange yandibadde anderera yanjagala yanjogerako ebigambo ebyavaako okuntusa wentuse yagambye abantu mulaba sebinoyo mumumakinga amakulu yali andera olwanagenda nga aliwo emitawaana mu kkanisa tumugeya n'abantu abalala bwe bajja bandaba ndi wa muliro bajja wange ndikati ndege tukola obukuukuulu okugeya oli naye kyetukola si kituufu kyenva mutuukira nga ni musumba dye waliwo ebintu ebyogerwa bwebiti manyi bagamba bakugamba nga yakola ki yakugamba nakiikirira bano n'omutima oguli positifu tubeko kyetujjawo yamala okubiwuliriza teyannenya nangani sabina kwate mpola era nenzisa obupiira yandera era ngamba singa yasigalawo nga tebaamutta naakamala emyezi 9 nga ndokose nandibadde mulalako okusinga ku kyendi kati naye katonda bw'atyo bwe yateesa nanneererera oyo eyajjayo kaano mubatiza ku mabeere n'amutwala mu ddungu n'amugjayo ng'alimu ekigasa ndoza nange bwe yankola bw'atyo naye si enkola gy'akola bonna atuwa abantu mu bulamu bwaffe abatulera era ninayo benyinza okwogera nga nti ono mu bantu mu bulamu bwange besinza kubuusa maaso nina omusajja Nicholas Wafula nino mu Uganda wano nino omusajja Alex Mitala nino omusajja Mita Paul Walugembe nino omusajja Solomon Mukonjo nino omusajja Samuel Mwesigwa nino abasajja Muzeyi Luswata Oluganda Rosias Musoko yakola omulimu munene nnyo kuba nali mu ntuyiro ate yasinga okunnyamba nangendereddwa n'abantu abategeerekeka era ebigawo byebaŋŋamba nakati nkyabiyimiriddeko bikyantambuza kikaali kabugumu ka mulundi gumu naye waliwo abalala benzijjeko akabugumu obugumu neneeyongerayo kaakati bw'obanga terina bantu bakola bintu bino mu bulamu byenjogeddeko omukaaga mentoring okukuza nurturing okulera fathering obuzadde apprenticing obulabirizi oba obulagirizi training okutendeka coaching okugunjula biba nga si experience yo then olinga omuntu alya mu hotel restaurant ku macha chips na rogulo ne bakweta kino kugaulya bucheperecepere ojja kuba mulamu n'endwadde zijja kuba nnyingi mu mulamu wo ate ekirabo onootuuka ku kizibu teryakuyamba teryakubikkako nja kubigaziya gye bujja naye njagadde otegende oli ku influencing kati naffe tuli ku radio wano tu-influencinga bangi kigula naye abayigiriza tulina batono ate si kibi naye nze kati amaaso ge gaagala abalina kye balabye munze katonda kiyatereka munze nga kyabwe
ne bagaa tugenda kukikima benoonya kubanga gwe mulimu gwange byampadde si byange nze mu mulembe guno n'ab'enju yange n'abo bonna mukama baakola ki baleeta abatali interested kiryoke ekigambo kino ekyobuyigirizwa ye koosi Katonda gye yatandika ne mutabani we Adamu ye yabuuka mu kiraasi n'alondawo okuwuliriza kaawa kakati gumanyi bwe tutandise nabo bangi abalala baabuuka mu kiraasi ne bakola birala Adamu Katonda yamutandikako kubanga ekya discipling si kya lunaku lumu eno ebeera up close experience omuntu oyita naye gwe kye kijja Katonda mu ggulu okujja okukyalira omuntu okugjako nga bali ku discipleship alina okulaba mutabani we ebintu abikoze nali nga gwe njogera naye juzi sirogari n'Adamu ebintu yabitumira olunaku lumu bizako kino kiki kino wakituumya otya kino nakirabye n'enkyawule kibe ku mbwa n'enkyawule kino eno mbwa kino kibe Katonda naga nti amiina ani atendeka munne kati Katonda atendeka mutabani we agenda okukomawo balabe ku kiraasi batuuze Adamu oli ludda wa sawa yakusaba nga Adamu tali mu nti ebintu ebirala amubuulira ngojja neneekweka kuba ndegede nga ndibwera nga jani yakuga nti olibwerere ekyo nga sina kikusomesa omukazi gowampa ebibuuzo eyo nga byonna agwa bigwe kubanga yava mu kiraasi era abamu bwe tubeera nabo mu kkanisa bw'otandika okwogera ebimusiiwa swe ngadduka buuza mukulisira nga tekyalabika alina ebizibu oyo alina ebizibu alina ebikoola bye alina essomero eddala lyasomamu ulidde oseka naye kakasoke ngende mu maaso obuyigiriza bwonna buteekwa okubaako ne papasi kati mbuuza bibuuzo nga weekebera eyo gy'oli muli ku mulamwa ki era gwa bwa Katonda muzimba ddiini yammwe muzimba bwakabaka bwa Katonda oba bwammwe osobola okufuna abayigirizwa Pawulo agamba mmanyi bwe ndimala okugenda mummwe mulirimu emisege mummwe kenyini kennyini mulibimuka abantu abayigiriza ebyobulimba nga beefubira abayigirizwa ogenda n'otunuulira abantu abasinga obuweereza obusinga bonna noonya history ono yadduka kuva gundi yafunawo ebigambo ebikyamu ekibayi ibyo byogera byamagezi birungi naye foundation yesinonye obanga watoloka butolosi nga wameguka mu ngeri eyo okay kakati koze eteekwa okubaawo mu bulamu bwaffe mu Kristo in Christ we are discipled to emulate a life that executes a divine service. Kankadem. In Christ we are discipled to emulate a life that executes a divine service. Ffe mu Kristo tubangulibwa okufuuka abalabisa ekika ky'obulamu obukola Katonda byakola ki byayagala nga Kristo bwejja n'atukoleramu kaakati ffe tufuuka abayigirizwa be nga tuyigira ku ye okukola nga bwe yakola nga tukole bye yatulagira tukole bwe tulemwa okuba nga obulamu bwaffe tebuli ku ekyo ne tutendekebwa okuyimba n'ebirala then tugudde bw'obanga oweesa ekyuma kyonna nga nti kino ekyuma kano kambe kakusalante kano oba mbazzi yakutema miti toyinza compromising kuwewula nkola yaayo gandi embazzi eteekwa okuba nga nzito toyinza kukola mpewufu kati obanga ofuula abantu abayigiriza ba Mukama waffe ng'ensonga yakulabisa obulamu obutya Katonda nga buweereza byayagala eri tobakekkereza awo okunenya banenye eri yalemwa okutenja batabani be nga okukwatira abawala ku yeekaalu ekyo ne kimuviiramu omutawaana kubanga yali azanyisa factory bizinesi agikutte bubi ontegedde nnyo kyo kikulu nnyo obanga kino kyokola kya nsonga gundi kyegendereze kati bw'obanga oli muyigirizwa oteekwa okuba nga bano akuyigiriza mulina akakwate era naye akimanyi muli up close wateekwa okubawo relationship ne instructions kubanga bino Katonda byatuwa atuwa papas bwe tuba tuyigiriza abantu abawe ensonga ekyokubiri wabaawo kyebayita field experience n'ekyokusatu on job training eno takutendekera walala Dawudi yamutendekera mu nsolo yali mu field instructions Kristo bano yakwate 12 yayita nabo ne babeera ne field experience n'abawa ne instructions
kakati omuntu gwogenda okubangula obulungi aveemu ateekwa okuba nga alina access ku bulamu bwo ng'akulaba era nga mu bulamu obuyita ajayita olabayo nawe gyoyita alabayo nga mulina engeri gye mumanyiganye kati zizite omusajja mukulu naye yafuuka muyigirizwa wange era mpita taata mpito nga nsinga emyaka kubanga alina byayigira ku nze muwe omwaganya ndabe bwenkola ebintu nange nendaba bwakola ki ebintu aweetaagisa okukwatamu nenkwatamu kubanga bwe buvunanyizibwa bwange akati ekibuuzo kiri oli muyigirizwa oba bakuinfluensi nga buzinfluensi bakukoma ku byeboogera bikukomako bwe bitakomako nga webyongere kawa n'ebiwoomerera otudde oteredde oba abantu bano booliko kati nga gwe sebina oyogera nnyo naye abantu no oli muyigiriza waabwe obayigiriza byani bibyo oba bya Kristo banjula eri Kristo ate obaleke kigula kisinza bimalayo kati assessment eyo gikole bw'obanga ogoberera bubaka bukukyamula tukubeera muyigirizwa baako kyokolagana naye kati mujjukira ekitagala bayita singular source okulya wano tawana si kiri okulya awo naye manya ewammwe obuzadde manya obulezi funa engeri eyo awatali kyetujja kwebaza Katonda ebigambo ebyo bibadde bikulu era bikulu nzijemu kino nti okubojja n'okulya byanjawulo kubojjerera owundi okubojjerera naye oli alya atereera naye abojjabojja yaba agenda mangu aliko ogambye okukomako n'okuyiga bikomako obojja wano n'obojja wali naye alya atereera ayiga n'abula Katonda affe omulungi twagala nakuwa kitiibwa okwawula ku byonna ebitemeeza nebikutulegibwa tewali kikunkana yadde kikusinga Mukama ebigambo ebyo ababiwulidde Mukama babirowoozeeko bagaziirize okusinga we bawulidde mu nnyeri ya Mukama waffe Yesu amina. Eyo yebadde program ekyumulo kya Mukama waffe wano ku Spirit FM 96 katanyaza 6 okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0 tukwaniriza mu program ekyumulo kya Mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96 katanyaza 6